Bannange, kusaba leero mbuulire bannange, omwana yakubye oluyimba. Eh, ono Lema mulaba edduka. Mama Brighton owange, Mama Brighton, nze jangula amayimbi, akayimba nekankuba. Mama Brighton, nanaawe yanguwa, omwana yakubye akayimba netya n'okutya. Eh? Eh, gwe naye bannange lemanyirira. Bikulako ndabe. Gwe lemanyirira, Mukama Katonda, naye gwe Yayambadde. Yayamba. Oyo omwana ayambala. Sebunya amukozeeko. Eh? Ate fe abengeye we tutandika kulabirira. Hey! Eh, maama. Sooka oddemu obikkule. Owange. Eh? Omwana Lema yakuba akayimba. Wandiisa biki? Wandiisa ki? Wandiisa ki? We, naye Wandiisa anyiridde. ki? Bannange- Kusaba leero mbulire. Eh, mukyala. Eh? Owange. Eh? Sebunya alabiridde Lema. Sebunya si yabikoze. Fe abengeye tulabirira. Kati bwe nkugamba nti oyo Sebunya aba muganda wange. Olimba. Hey! Sebunya yeddirange ye, bulijjo oli wange ye. Eh? Lindako. Nedda. Nedda. Tuli baluganda naye teteddira kyekimu. Like mu ngeri ki? Era ne ku mukolo ogwo ogwaleema nalina okubaako. Naye nga saakulaba kuba twali ku TV ensi yonna. Kyobadde Kampala. olina okubuuza. Hey. Ah, nalina okubaako. Kirumira ye yagenda ne kaadi yange. Ono wano mu kweteekateeka. Omugagga Kirumira? Hey. Gwe mmanyi. Hey. Kirumira yakwata ku kadi gye Oyo wakwata. naye muganda wange. Lindako. Hey. Togamba nti no bulijjo sikuwa kitiibwa ng'oli mwana w'abagagga. Ii. Nze olina okweyisa nti Kweyisaako. Kubeera nga bw'ono agamba nti saagala kweragira ku bantu. Kituufu. Naye nze famire eyaffe tuli bagagga nnyo. Newamma oyagala ofaananamu Kirumira. Eh, ondabye. Ondabye otya? Eh, naye lindako. Eh. Lindako. Eh. Lwaki ku mbaga tewaliyo? Ku mbaga ya Lema lwaki tewalabikako? Mba ŋŋendako emmanju mu ttooyi. Nkwata kaadi yange njiwa Kirumira, mugamba kanzije. Emotoka z'abakozi simbula awo we bandekera. Iba. Nagenda ne kaadi yange, ntuuka ku geeti bansumbuwa mbaga. Tewanaaba ddagala ng'oyingira mu kkubo? Simanyi. Eh? Nkubira Lema essimu teriiko, nkubira. Lindako, Lema olina essimu ye? Awo nja tuukawo. Era n'oyo Leema naye kuba nze simanyi nakumanya nga bwe nkunyonyodde, ate ye Leema aba muganda wange ddala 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 ddala. Taata ne maama tukwataganira ddala. Ewabaleema weewano, ewaffe weewano. Maama. Ewabaleema togamba Namakula. Bulijjo njagala okumulaba n'omusisinkana. Walwawo nnyo. Nina Mama Brighton, lwaki bulijjo toŋŋamba? Nze mbadde manyi toyagala, naye nga ewaffe bw'ovaawo bw'oti, amaka goddamu gabassemakula. Eh, Era oyo aba kojja wange ddala ddala, kojja wange, kubanga ne mukula twavanyiranga wano nga bwe tugenda ne tuzanyira wano ewabaleema. Ozanyira wano sonko, nga tusaza sonko paka mu lujja lwabaleema. Kyogamba wazanya n'Ereema? Bantu kukula ne batweragirako. Oyo omukazi kunyirira gyanyirira wali omusembereddeko n'omukwatako ne Tondabangako mu nga ngalo? ntaddeko makeup nyirira. Mukyala wamma olabika wamujja nakuleema. Aha, nze nendabika bwondaba bwoti nonetegereza. Nemwattu- Tondabamu baserebu. Nemwattu. Eh. Ofaanana Leema naye. Eh. Naye Eh. wamanene lwakuba munaye obunnya bwagaana, obunnya bwagaana buganye. Nerindako. Eh. Mama Brighton gwe. Era Leema. Nimba. Leema kweragiralagira eno mu kibuga, malala g'abavubuka kweragira mu kibuga. Naye nga yali weewammwe. Hey. Omanyi abantu beefuula abantu Kozi bakyuka. bamuzaalawa. Oŋambye omanyiyo ewammwe, Mama Brighton, weerabidde aa. Kakuuto. Eh, Kakuuto gye balina amaka amakulu eno. Kati ate gye bali si yewaabwe wennyini, naye waabwe wennyini Kakuuto. Mubalema. Eh, Kakuuto. Naye ate nga nawulira ewaabwe eno ku kizinga eno eno wa eno ekalangala. Aa, eyo bakulimba. Ne naawe nalaba ku TV. Okayanyaze akambireke munnange, ate owaaye nze bwe njogerako bwenkunyumiza emboozi ng'ogamba nnimba, tubireke. Ne Mama Brighton. Tunyumye ebirala. Mama Brighton. Hmm? Ogambye munyumya n'Erema. Muganda wange. Kitegeeza olina Era, ennamba ye. Eyo we sikonkona. Eh, nange bulijjo njagala okuwogerako naye yina essimu. Ewabalema sikonkona. Eh. Nyingira Sebunya naggulawo nange ne nyingira. Kakati nantirabayo. Eh. Mbadde njagala okubirerema omugambe ndi wano ne mama Nakanjakko. Ali ku sso. Eh? Ali ku sso. Tekisoboka. Aba ayimba. Mama Brighton, sagala bintu bya Linda ku zino kunnimba. saa ziri saa mmeka? Sawa 7 zizo nedda. Abayimbi baba bakyebase, jjukira bakola kiro. Kati omuyimbi omukeera kimunyiiza, kimunyiiza ekyo. Mama Brighton. Ate enamba gye nali mmanyi agiteekako kiro. Enamba gye nnina gye mmanyi, ate eri endala gye yampeera mu lumbe lwa ssenga. Ha, eyo nagyera oba yali 07, eyo nagyerabira. Mama Brighton, otandise kungatta bwongo kubanga toyinza kuŋŋamba Lema mwogera. Mwogerera ku ki? Ennamba ye oba togiina. Oyagala kuŋŋamba otuuka ku gate Ankubira ku WhatsApp. Anti kati WhatsApp yiine, WhatsApp bakozesa nnamba. Nedda, waliwo kano akantu ke bakozesa akalala. Mama Brighton, Mama Brighton otandise kungatta bwongo. Mama Brighton olimba nnyo, nze olaba ebintu ebisinga. Ankubira. Omuntu n'oba nga tolina Abudu kulikayo. Avuddeyo. Oli otya? Ndi wano ne Mama Brighton. Muleke, oyo muleke. Abudu sooka ojje naye. Sooka ojje, nnina kye njagala okubuuza kuba nze, sooka ojje wano, nnina kye njagala okubuuza. Tomuteeka mu- Mama Brighton nedda. Toteeka mu mboozi zaffe. Nedda. Muli mutya? Abudu wamma njagala kubuuza. Buuza, buuza. Mama Brighton yonna angatta nnyo obwongo. Wamma mbadde njagala ku- Nedda. Wamma nnina kye njagala okubuuza. Linda. Lema, Lema simanyi waabwe. Wabale omanyiiyo. Kyekibakayanya. Gwegenda. Gwegenda. Lindako Abudu. Omanyi ono omukazi angatta nnyo obwongo. Mama Brighton njagala nkumale omumwa ogwo. Abudu, Mama Brighton muganda wa Lema. Era boogera alina n'essimu ye ng'ate wano omusajja tumukubire n'aŋŋamba mbu simanya yagyerabya simanya biki. Mbuulire ekituufu, Lema muganda wa Mama Brighton omumanyi? N'okuzannya twazannyanga ne Baleema. Lindako. Ono mama nga bimunyumiza. Sibuuza gwe, mbuuza Abudu. Lwaki gwe oddamu ebibuuzo bya Abudu? Lindako. Abudu yogera amazima. Mama Brighton muganda wa Lema Namakola. Twagala mazima. Mwagala mazima? Yiye, njagala mazima kuba ono omukazi njagala mugatta omumwa leero. Mazima. Mama Mazima. Brighton. Ma Brighton. Njogera amazima. Yogera amazima. Yogera amazima. Nze ngaagala Yogera sono. amazima. Nze ngaagala sono. Amazima tugamanye. Mwagala kumanya amazima. Mwagala kumanya amazima, Abudu. Oba ono muganda wa Rema. Anze ate amazima nja kugabawa. Kaka ekituufu kiri nti omukyalo ono Mama Brighton amanyi ewabalema bulungi. Bulungi nnyo, amanyiwo bulungi. Era Yogera ekyokuzannya, n'ekyokuzannya. Wuliriza, njagala Kale. Era ekituufu kiri nti baazannyanga bonna. Amumanyi bulungi nnyo nnyo. Era Rema oyo gw'olaba, Mama Brighton ono ayagala nnyo Rema. Lwa nsonga nti Mama Brighton we yakombera ebokisi ewa kojja wa Rema. Rema ye yakonekitinga Mama Brighton. Ebyaddala Rema muganda wa Mama Brighton. Nzija ono komba bokisi ewa kojja wa Rema. Rema yamutwalayo. Mama Brighton, lindako. Era abaana abo ba Rema we bajjanga okukyala ewa kojja nga basangayo Mama Brighton. Era Ng'omukomba bokisi ewa kojjawe. Naye nga ki ekyoluganda? Ekyoluganda sikimanyi bulungi. Njagala mazima gwakulidde ku kyalo kya ba Mama Brighton. Byakabimanyi oyo. Lindako. Abudu ekituufu teweebikirira. Ekituufu kiri. Njagala kituufu Mama Brighton muganda wa Rema Namakula. Ekyoluganda ekyo aba agenze. Nze Namakula gwe mbadde njagalako si oyo. Si oyo gwe mumanyi. Mama Brighton. Mama Brighton. Munyumye ebyammwe. Mama Brighton olaba Abudu akakazi kano nagamba. Kati owuliriza mama Nakajjako, omukwano gwaffe gukomye lwa leero. Bwe banga tunyumya emboozi ng'oteekamu ng'okuteekamu kalo n'asamba matooke amanyi nti. Genda, genda oba ogenda n'ogenda ate Temugamba bintu byammwe. Abudu akakazi Kano nja kagatta omumwa. Obwedda Gwevaamu naye tobadde wa. Genda genda eri owo. Mama Bulayitoni! Mama Bulayitoni! Tomanyiira. Ate museba amazima ate Tetuddamu kukwatagana. Nja kugatta Tetuddamu omumwa. kukwatagana. Oba twawukana twawukane ndaba emmere oginena wange.